n'omuntu wa bulijjo n'abantu ab'ekitundu bajja kuba tufuna ki tufuna obuwagizi mu bantu okugamba nti kiri ekibiina okunaya bakikola kyazzere kikyaliwo omuntuna kyamuleetedde kyamuwadde ekiro nakino kati ne kiba nga kijja kukola nyamakulu okusinga okujja ne mutuweera wano era bwoddayo kituufu binaaba bifumbye ku mawulire era buli omu ng'akirabye naate eri ku gulawundi gye muzza okukyala nga wazze ntoze kukyalira mwana ate kate nakyo kiddeyo daba nakyo kibanga kizibuze nsaba bamemba ekiteeso kye ndeeta mukigule nti ebintu bino mu kifo kyokotuweera wano mbadde nsaba nti ebintu bino nga omukola pologulamu nti kugenda kukyalira abaana mugeni nabyo nga mugenda okukyalira abaana n'abantu bakirabe nti ekintu kyetuliko kiyoa ekyo kiteeso kyae. Muteese ku ekyo omwami kyagamba wanti nikyakusonyiwasekuzekatuya naye nadde ensaba nti mwami kapalaga nkiwa tukyalinayo essuubi ate abantu tuli bangi era oyanza okufunayo abazirekisa ne batwongere ebyo wabanga sitowa weeri nnungi emmese tezibuuka ewaligiza obaobikuma nabalala tebajja netuno n'osalawo obaamu gwa kumi eba gwa kumi kandi nonigabamu ekyoaesaba wajiri okufunayo esuuka emu ate so nga ate balala ojja kuba akamalo gabo ebyo balala kuwayo obabala niti kumi abamemba bangi abataze abakadde era ensonga ez'enjawulo katezaera ekebatonya ebitundu ebyenjawulo ate bulijjo nga babeerawo mbadde enteesa ebintu ebyo ebira okukoleka takasona ekinaakuanga lumu oba nomusala ekyagambi kyokujja batukyawulu ebigabire ebyo embadde enteesawo ebyo. Abamemba abasinga abakadde naye lwaki olowooza nti bino byokka byetunaafuna nabalaba naleeta nze ndowoozaeyo ngaegamba terikimala ate terikitamala wetunuulira ebintu bino biyinza n'obutamala baliwo so ng'ate banaffe waliwo abakadde abamu abaliwona ate waliwo abapya ate abakadde abataliwo bangi ebiteeso biri ebibadde ebyokulingamu okutukwatiremuku mbadde nkyakisembye nange naye nze kyenyamba bino ebintu baabituwadde ebitwalo emyaka balala bajja tuwa era tubitwale webawadde bamuwandika erinyaafuna ku lutu endala kyekisinga obulungi afuye kati bamuwandika erinnya bwe baleeta ebirala abalala ebaddamuna ekibanga kiri bwekiti abatuwa bongeremu maama kitegeee tulina obwetaavu bungi olaba tulina bunoaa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 a
Kati kuchoku gabe bintu. Kati tutaze wanti tubi gabile? Kati tugabe kati sinzira kuchi. Wao na ina angamba. Waluwa wanti. Waluwa wanti wako. The mind hang off the head in the double hour. My mama summa. But mama, mama. Thank you.
teri no mukadde nga tasuubira kudda wano kubanga eriyo n'omukadde nze nga sisuubira nga ajja kudda ekyo nakyo gyekiri nga badde atambula naye nga yafuna yafuna obusobozi de naaba nga yagenda ofuna obusobozi n'ogenda tokitegeeza ntiomukyalo kyovola nga semakagamba nti waliwo ayinza okuba nti ye takyakola kale kakati mugambe tusooke betubeera nabo basooke abaana balwadde bano bali bameka ngaabali wano omanyi wano tukozesa nnyo akalulu tukozesa nnyo akalulu mamalayani akimanyi mamalayani balonda layani naye nakatitalinabakuyambi katobamwe tebakisooka anyway kyembaneyamba tukozesa nnyo akalulu omukyala abadde agamba tukwate enamba zi tulina blanketsi oba meka nga omuntu akwata odi namba atwala blanket akwata even atwala suuka nzigabonoga nti nzenkutte bbiri kitegeeza suuka tinzenkutte sa kitegeeza ebulangekubanga akalulu ke kataasa buli mbeera kibuli omu lwaki lwaki baba tebabeerawo lwaki kibyantakale nange teri musanyu era tulwane tuyambagane tugende tusabe obuyambi mu World Division. Nagenzeeyo nga nze zekka natuseeyo bangambye bayamba bano olw'obulwadde bwa HIV naye b'omutima tebanabafuna abantu abakolaki era nagenzeeyo naye kyomukisa omubi nasanze nga abakulu tebaliyo so nikesi bwe tuba babiri basatu tuyinza okufuna obuyambi n'ekirala n'ekirala nagenzeyo ku bundi Indiana Station nagenzeyo netwalayo application yange naye babadde bakyayagala abantu omwana okukoma ku myaka 14 okudda wansi naye ogenda ne eco report yange kemaze emyaka omwaka emyezi mukaaga otuukayo I'm going to go to the house.
Thank you.
era nonze munana kubanga mukyala ye side ni oli mupya ya adon kuva abazazi mupya tugenda kuwa na eri nda mukyala nange ndino mukyala ye side ye eh ya kuba ya ngora ke tuna sikate ino mubaka adon mukyala ye ino mubaka ya adon mukyala ye ga kunye oyo kale sofa ye mukyala ye ya kunye Coming in decent money.
Kakati, tugenda genda wali wabweru. Mugenda kujja wano mu tufo zigenda ebintu byaffe batukuba ekifaananyi. Thank you.
Tusaba na bibina byabanakyewa basumba mwenna abamaanyi musimba bugingo maama fiina bebe kuliita keno mukapalaga foundation tuli bubi tuweeyo omukisa nafujje ekisinga okutonyamiza kugenda emulago mu Uganda Heart Institute buli kantu kootuukako osasula kasasule bagamba nti baagala kukebera kiki ekizibu kye kiri ku mwana osooka kusasula bagamba nti kati oge esaawa yakulaba dokita osooka kusasula okufuna eco repoti bakubuulire kyekifa ku mwana weosasula emirundi nga oba gyotamanyi so tusaba gavumenti tuyambe mu byonna byonna ng'omaze okusasula bagenda okuwunzika nga ate sente ze bakugambye ziyinza obungi ziri mu millions and millions ekintu ekitukaluubiridde ffe basajja n'abakyala tetukyalina budde bukola kati abaana tusaba wenna abagabibu buyambi bannaye wenna mujje mutyamba olwadde bwemutima tuli bubi bwe mulowooza ku bannalubiri ne bano mubalowooza eka ava emitima n'olinda dokita otuukaokeera ku makya saawa nga 10 ogenda n'osimba layini naye otuuka mu saawa 8 ne bakugamba dokita w'omwana wetagenda kujja oyo transport n'omuyiwayo n'okumaawo nga tolina kyofunye era ngatekyetaosokomaate nga bulilwokomawo era oyongera n'osasula sigamba nti gy wabadde wano n'osasula n'enkyabodda era osasula ate n'ekirala ogiddamu buto n'ekirala otuuka n'osasula sente n'olinda dokita ne bagamba dokita akooye naye dokita akooye osasudde sente ate n'enkeera olina okuddamu okukolaki okusasula sente endala bannange tuli bubi mutuyambe era tusaba naffe pulezidenti Museveni naffe atuyambe nga bwayamba abasiriimu bwayamba abakansa naffe abalina abaana abalina obulwadde bw'omutima naffe atuyambe kubanga naffe tuli bubi ate naffe tuli bannayuganda amanya gange nze genohiro mulaasi ndi kubasunga mwesi mwesi abanyola bebunyole era naboleho omwana mulwaye bagisu bosi zanabosi bimbaale bawagizi bose ndikweza n'otugumbula abantu ndikweza musho
ndikugana mupagire e Kampala banaye mumpagire nze jeno hiro mulasi notugumbula abantu tuli munaku esho yonna gye tunaba tutegese era we naba wendi bonna mujje muvungi mwe mwe nabagwere mbeta owe mbanga ntegekere kivuro babudaka palisa nabateso mwe mwena mumpagire era ngiza omwana mulwaire obuyambi mbula ebalwa jonyona na waandikire uli wantu jatukirewo no president ba minister bomona bajifunde otuka okunano kadaga speaker byonyona balwa jatukirewo no uyambi tifunanga ntaka munyambe mwena mwena banaye mbasaba mwena abayimbi mugwanga era watuna abatu tuseyo nga tunonya sente za abana abalwadde b'omutima kapalaga mwena mutuwagire mujje mubungi tusondera abana sente zene waddeyo nganze jeno hiro mulas oba kyeta akulinyanyonyi kunonya sente za abana nsazeewo ngenda kuzinonya abaana bonna balongosewe era nsaba abana Uganda mwena bwenaaba ntuuse oba nina kivuba oba wa mumpagire niwe naaba ngenza oba London oba America buli wantu wona nze nja kutuuka nze jeno hiro mulas eyayimba n'otugumbula abantu era eyayimba tuli munaku era eyayimba tukoye mumpagire nze jeno hiro mulas omwana mbira joita mufunga gwina dela kusemira oba I have the heart intention. As we children, please, we are requesting for your help. Please help us. We are really bad luck. Most especially when I'm at school, I feel bad. Sometimes I cannot even complete my exams because of this heart problem. Please, I want to succeed in my life. Please help us. To our government, Yambe. Thank God for our radio material. Let Yambe, so Kuanga, there is no any other solution. By not cooperation, never the development of the minus. But we are better to class. So many classes. This one is I'm sick of a heart. I want to go to India for operation, but my mother and my father do not have money. I need all people to help me. All people of Uganda, even me, I'm a Uganda person. Please help me. Can you talk Luganda? Then feed them in Luganda. Ne, da ba yetu na mukomu kamera. Bagambe, bagambe. Manya gangeze na mwanda shaba. Dimrade wa mtima. Neta kogenda e indi okunongosa. Tetaka sente. Bazati bangete baina sente. Tumade tisababa na Uganda otuyambe.
labayo njagala oyite abantu abagabo obuyambi nga mama Fina Brian White Big Sat Bebeku Obi One okutuduukirira fe abaana balwadde b'emitima kakati tufuneewo amanya gameze nakago Lydia nga mbeera kiyonga maze ebbanga nga mbonabona n'omwana olw'omutima nagenda okugira fenna nga tuli bangi naye bambi tusaba pulezidenti waffe omulungi otuyambe mukulu Bebekulu yakulazeeko abaana babadde bataano naye nga abaana bangi balwadde ba mutima ate sente tetuziyina ezigenda India tusaba busabi otuyambe pulezidenti waffe omulungi abaana bangi abalwadde b'emitima abagagga tubawulira Brian White yagenze Arua teri balwadde ffe tulye n'abaana babonaabona tetulina yadde.